Katikkiro Buganda Hospital Mayiga Awabudde Banna byabufuzi okufa ku biruubirirwa ebinene okuva ku busongo obutaliimu obuyinza obbakyusa ku kiki kye batunuulidde. Ono okuvaayo bw'ati olunaku olwaleero abadde asinkanye abamu ku bakulembeze okuva mu kitundu ky'e Busiro n'abalala okuva e Buddu adde bakiise embuga okugula emijoozi egy'okudduka emisinde gya kujaguza amazaalibwa ga nnyinimu. Bano badde bakulembeddwamu Commissioner wa Paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba awamu n'omubaka Mayiga Awabudde akali amaggwa. Era beeyungidde waku n'omubaka Juliet Nakakande okuva e Buddu. Mirundi mingi tubaako kye twerekereza olw'ekiruubirirwa ekirala ekinene. Oweekitiibwa Kitooke Kabaka yamumpa yayogerera obwakabaka. Engatta agyambadde tasibye bugwa. Ekyo kye mba neesibako aleme okugenda okwogera Kabaka bye yamutuma. Ekiruubirirwa ekinene kyakutegeeza Buganda bigenda mu maaso. Ate ne neesiba ku kagwa k'engatto tagisibye kagwa. Ekiruubirirwa ekinene ky'olina kye kiriwa. Gwe nga kansila oli eyo mulumbe okayana ne kansila munno kuba tiyakuwadde kalulu ka bwa sipiika. Katikkiro era asabye bannabyabufuzi okutuula okugonjola ensonga ezibasumbuwa mu kasirise nga tebatabiseemu bannamawulire. Bw'onyiiga totulika baako wootuula mu kasirise awatali na leediyo oba terefayina zino naki. Weebuulirire ku kireese ekinyiiza ekyo mu kasirise. Akasirise kajja kukuyamba okulaba ekkuba ettuufu erikujja mu mbeera eyo ebeera ekumazeeko emirembe. Oyinza okuba gw'onyiize, oyinza okuba gwe banyiizizza. Bw'onyiiga tuula mu kasirise weebuulirire bye mbagamba nno mbagabanyizaako. Ne bw'osanyuka leka kugaba nte ezo kuzeemalako kubanga essanyu likutta. Okutuula, okuteeseganya, okuwuliriza omulala ky'agamba si kabonero ka bunafu n'akatono. Bwe bakugambye olujegere bwe lugonda luba terujja kwetikka kiro za kasenkaaga. Ye Commissioner wa Paalamenti omubaka w'Ennyindo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba asabye obwakabaka bwa Buganda okulambika abakulembeze. Nsaba Obuganda obutakoowa obutassa wansi mukono mu kulambika obukulembeze mu Buganda. Buli kye tukola ng'abakulembeze okufaanako n'abayizzi tukikola mu linnya lya beene. Tulina okwewala okufaananya obubi erinnya lya beene. Omuyizzi bw'akasuka effumu asobola kulwaki? Lwa Kabaka. Ffe abakulembeddemu bannaffe tulina okubeera abamalirivu era abategeevu era abalabufu okumanya nti Buganda tufaananako walala. Mpuuga atendeeza enteekateeka eno ey'okudduka n'ategeeza nti ekirwadde kya mukenenya kisensedde nnyo obwakabaka bwa Buganda nga n'olw'ensonga eyo abantu bonna basaanidde okwenyigira mu lutabaalo luno. Nsaba Mukama wange Katikkiro obubaka obukubiriza abantu baffe okumanya bwe bayimiridde bweyongeremu amaanyi baleke kutambula kiwalazima, kubanga ekyo kimalako abantu okutetenkanya n'okutambula nga beegendereza mu bulamu bwabwe. Bwe twabeerera abavubuka twatya nnyo siriimu, simanyi lwaki ab'ennaku zo tebakyamutya. Ye omubaka Mayiga Awabudde asiimye enteekateeka z'ezimu era n'alaga nti omuntu aba mulamu singa n'obulamu bwe buba bulamu. Saba Katonda atuyambe okuddamu okuzimba omugigi ogw'abantu abatakoma kuwulira naye nga bawuliriza ate nga bawuliziganya. Obuzibu businga wano waffe mu Buganda, nayimirira wano ne nkikugamba Katikkiro. Omanyi buli Muganda mugezi. N'olwekyo nsaba Katonda eyatuwa buli Muganda nga mugezi era atuwa omukisa okwongera okufuna okumanya n'okutegeera ate era n'amagezi agamanya eby'abagezi. Omubaka Juliet Nakakande ategeezezza nti nga bo tebatwala nteekateeka eno ey'emisinde nga ey'okusaaga olw'ensonga nti yanjawulo nnyo nti bo bannabuddu baakosebwa nnyo obulwadde bwa mukenenya. Byonna nga bikyali awo abasinga kufa tuli bantu bakulu tusobola okwerwanako. Abamu ku ffe bwe ntunuulira emyaka bangi mwasimatuka mulina ne bye mujjukira emabega ne katemba gwe mwazanya n'ogamba bawano Katonda yambisaawo atya. Omukisa oluusi gwafuna omwana wo tajja gukola ki?
tajja gufuna. Tugezeeko okubuulirira abaana baffe abalenzi. Oweekitiibwa Katikkiro, osanga omwana wa myaka 2 n'akubuulira nti nze wengwa ku mukazi ow'emyaka 5 bw'aba nga alina ssente sina kyembuuza, n'owulira nga wenna wennyamidde nga maama. Okudduka gye gimu ku mikolo egisookawo nga obwakabaka bwa Buganda bujaguza amazaalibwa ga nnyinimu. Era emisinde gyakubeerawo ku Sande ya Ssabbiiti eno nga Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yasuubira okusimbula abantu okuva mu lubiri lwe olw'Emmengo. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 olw'eggulo.